mukwano go Balamu bamuwadde obwa minisita. Balamu abasajja bano tubamanyi. Hoima eriyo ekisaawe kyebagamba n'ogwanga ngwaleeta ekimotoka ekikyo kifu babamanyi ttaanapu tegenda kubeerayo. Ekisaawe kya Yinzikulu kiri luddawo. Ekisaawe kyona omukozi kati Balamu baleese embwe ekidoli kyabwe. Hoima, the target is Hoima. Balamu bamuleeserwa Hoima. Yaliyo ekisaawe. Hoima eriyo ekisaawe. Kyebagamba. Kati ekisaawe baagala kizimba. Banakizimba wa? Bali obulise. Tiimu ya Uganda Ghana. Tiimu ya Uganda Homegrown Morocco. Sibwe erikwata ku ogwanga. Ne badira obuwa. Yene bamujjawo embwa. Ngaze bali bankola 5 billion ziyitewo baziwa omula nswera amazi. Mbakubeera obuwa zisali baddewo. Singa nagenda dda. Sijogibwa nga ndi obuwa. So kati Balamu okumuwa obwa minisita kisaawe kye Hoima. Kimu ekyokubiri takyaddayo kulaba Museveni. Balamu tayira kulamula president. Museveni alaba staff we. You go through the procedure. Staff talaba president. Mpozi nga ise mu process. Tayo kumulaba. Ekyokusatu ye Museveni alowooza nti oyo w'ebidongo in fact babadde bamureduce ngane mu group ya MK mufunyemu ab'ebidongo. Mu MK project Balamu tabadde w'amaanyi ng'abantu we balowooza. Ne batize kutoka naye mobilizer mulungi. Nebo omulabo ye humbling ngabo ati bamumaze omunyamu. Kubanga Museveni overwhelm muziyu. Nze talina ekyasobola kumpa n'embeera overwhelm nga special zakandi. Mpulira bulungi n'okusinga lwenafumbi. I'm educated, I'm popular, ompakinze n'enkukumuka. Kati nze kiki kyofumba ku mmere nga sikiryangako ewaffe okujjako omufu. Kiki kyonfumbira kyesiryangako. Nzina amazina ag'ekisaanyi. Kati Balamu bamuwadde obwa minisita overwhelm him. Balamu takyaddamu nakola bizinesi ze. Bajja mugamba conflict of interest. Ba minisita tebaba mu business. Conflict of interest yali maze kwebuuza ku wandi Mayanja. Museveni flax you. Yandigenze wa minisita Mayanja n'amwebuuzaako. Kati abani abasumuludde ennyuma zaabwe. Basumuludde ennyuma. Baniye kati balina ebidole ebibabi bibagenda okunyalamu n'okunyamu. Nagaana okunyamu. Ali nyamu nja mu baki. Gwagaana okunyamu. Kamize gwe twaliza kuwa bwa minisita n'okkiriza. Nga abaniyamu weebali. Abaniyamu weebali. Bakyalina amaanyi. N'ekigenderwa kyabwe kusokoola. Baagala nfe. Yalina amasibye ngusuula eddalu. Kati ekibiina mwasigaddemu gwe ne Frank Gashumba. Nze ndi ku remote. Oli ku remote? Yes. Nze sikolera mu group.